Ozo ulirembozi za bana Uganda banja bagendo kubecheyo mawanga gaba warabu abalaja na uluembele mbi mwebaita. Mukatambi kanokola ba Muwada Nkunyinji mbaka cha Dondo East elanga iminisa uchisikilize kunsonga zebwelu we gwanga alika bavubuka bawayamu nabo kungeri obula mujibu batambuliramu e Dubai. Bano bagenda kukuba cheyo mu kibuga kino bagamba nti tebalina we beegeka luba era nga basula ku nguudo. Omukazi naye bo abakazi basula wali ensonda mwekolamu mulimu ne mweyawula abakazi bo basula wali ensonda era fena tulina omulimu ekiro omukufe ayina ozuka n'ayitamu. Muwada era yatuseko ne mu kimu ku bifo awakuumirwa bannayuganda bakwatiddwa ku nsonga ez'enjawulo. Mu kiro ekikeesezza olwaleero Muwada yakomyewo kuno era mu kwogerako naye asobodde okwongera okutulambulirira ku byazudde ku mbeera ya bannayuganda bali e United Arab Emirates. So obutambi bw'obutyo bw'olaba kizibu nnyo oluusi okulondola sekinnoomu naye ate siwafuna obujulizi obwamu bwe nafunye nti gye babeera mu biyumba batulugunyizibwa kuba tebalina bukuumi era bakama we bakimanyi nti bano babanga abagule. Ono agamba nti waliwo abalala abali mu budduukulu ng'ekizibu kubeera mu ggwanga lino mu bukyamu olw'okuba nti ebiwandiiko byabwe byaggwako era okuteebwa balina kusasula ngassi. Maneja yangambye nti abaana bammwe tetubalinaako buzibu naye wano abasinga bonna bali mu irigo site tubasaliddeko basasule dirhamu 5 zokka kuba buli lunaku lwa bbeeyo ku lusasula naye nga tubawadde weeva ya dirhamu 5 zokka buli gwe tusonyiwa. Nkunyinji atubuulidde abantu bangi balimbibwa ne batwalibwa mu mawanga gano nga basuubiziddwa emirimu kyokka bagenda okutuuka eyo nga ne viza kwe baagendedde za bugenyi. Nsenga omuzeeyi y'omu baamuggyeeyo mityana aga yali atunda dduuka lye ne bamubalira nti eriwayo omulimu gw'ovuga emmotoka gufuna n'aleka mukyala we mu dduuka n'agenda okutuuka eri nga teguliiyo kati ali ku switi za Dubai atunda mobile money ate nga si mbutongole kwebbirira. Ono agamba nti waliwo n'abantu abagibwako ebiwandiiko byabwe bibatambuza nga passport kyokka ng'essaawa eno tebalina bwe bayinza kudda kuno. Baŋŋambye bonna abampadde testimony nti babagamba nti okujjako ng'osasudde ssente ze twawaayo okubanga tukola ki jjuka ono omwana okusaba eno omulimu asasula ssente mu kampani ayine watuuka eri kumbe ne kampani baagisasudde bali beekwasa omuntu ono. Kati ono asuubiza okukunga ababaka banne okusobola okusa gavumenti ku nninga efuna engeri gy'enunulamu bannayuganda bakonkomalidde mawanga gano olw'obutaba na biwandiiko so nga waliwo n'abali mu makomera. Tuteeka amaanyi mu kusindikiriza paalamenti okufuna interest n'okuyamba bannayuganda bano abali mu Middle East abasoomoozebwa. Tetuyinza kuba na ggwanga nga lirina n'ennyonyi ezikola ssente naye nga tesobola genda kutaasa bannayuganda 14 abali mu kkomera nga beetaaga weetaazi transport ebazza. Ono ayagala gavumenti n'ekitebe kya Uganda UAE kikolera abantu bano ebiwandiiko kubasobola okutambulira bwe baba tebalina passport. Ffe ya Uganda embassy ya Uganda okugaba nayo gundi gyebagisenga nga passa out oba travel document ani obasaba munsi okusinza ku mateeka ga wano balina ogikyajinga yeetaaga nayo ssente 25,000 eza wano. Kati abaana wano bali stranded tebalina mmere ku street tebasobola kusasula passa out ezo kati basigala tebalina biwandiiko passport baagiwamba ne travel document ya ssente 25,000 ku mwana ali mu UAE oli aba akulimba tezirabye kati baziyina abali stranded. Mu kiseera kino Muwada agamba nti ensonga endala eyinza okutaasa bannayuganda ebweru kwe kukola endagaano n'ensi mwe bali okulaba nga basobola okukolera mu mbeera erungamiziddwa n'endagaano ekika ekyo. Jumakiriya NTV kusawemu. Thank you.